weekend yeno ku Baba TV. Where is mami? Twagala mukole ya surprise. Mwoga ya mami waluo akwagala. Mami surprise. Yangu waneno. Ancho ina mnango mtu akulowoza ko. Ani. Salongo mubwati. Ere salongo mubwati. Bagambi best wife ever. Nama yanja Esther, love you so much. Bagambi okwate latest iPhone. Eriko 12 iPhone 12 Pro Max. Kya unyabulunji. Sinyaba denze kare. Banange nsimye byonna mukwano. Kati wano watuka wali geti ozenda sula kuchigera awo. Aha. Surprise. Sorry mami. Mugambe nsimi dedala byonna. Bino bisumuluzo byo. Neyanziza. Salongo neyanze ge byonna byonkoledde mukwano. Ayibadde kitawulwa kubobozi obwalo ko down ne ko down ya leto kusenze ne jibula. Fa neyanziza naye mukwano. Na okujja obuzigo wano. Nacho kimaze kumaze. Nkugaye kuva P5 na fumbirwa ndi musini yatu. Era ya kingamba ko damu buto na ngamba. Ngenda kwagala mpaka lwetu lifa. Newe yavayo mukomera. Era still nasigala nga atakola. Atandabirira. Wemba stebye yente ebani. Kuva ddanga nkulaba nemba nga kyuseemo okusinzira edda we twabikolanga. Timbwa ombade nyino kukubira essimu nkugambe. Ntsalo nga ntumye naye ekirabo ndeeta mmotoka naye teba bwoto. Mwanje? Tekubye kufaananya. Nani? Weewunyisa omwagalwawo. Tunywerere ku ye. Tetugenda kwejjusa.